Saha. Omutegedde otya? Saha munyiivu. Bulijjo bamusindikira mbu akavubuka. Aba ali awo akavubuka kamuvuma. Aba akedde ku makya ali eyo yeekubira kagundi ke, anyumirwa muziki, ali ku ndingidi, akavubuka kakola live ku TikTok. Kamuvuma, kamuli bubi. Naye yagambye yabaguddemu. Nti ki? Ate Saha si muntu tagenda muzibu muko. Doesn't joke around. Bw'aba anyiize. Anyiigira ddala. Kale ate bulijjo ekimuluma tamanyi lwaki kamuvuma akaana ako. Yagenze ozula nga ki? Yagenze ozula mbu era mu federation ye kasindika kamuvuma. So babe bano abagenda mu ne beebaka mu woteeri yaffe. Ne balya ssente zaffe. Mukwa munyiivu. Si musanyufu wadde wadde. Bambi. Naye agambye ekirungi bulijjo bye mukola nabitegedde oba ani yakoze olugambo. Oba Watifu bakulimbye. Oba sewa sewa. Oba si baba bamulimbye. Bamwayiriza, just Sewa sewa mwana waffe just wa check. federation. Actually buli lwakubiri ku federation kikwata. Emuyitengayo binyuma nnyo by the way. Sagambye federation ebadde esindika. Oba naye abadde akuba federation. Ekirungi Nga ono foot soldier waffe. Ekirungi Kalifa amwanukudde. Era amugambire no bwaya bwaya. Nze Alina teri antuma. Gwanyima drop. Obusungu kwe buvaayo. Mwe mulowooza concert tezituluma nga ziflopinze, katulabe King Saha wamu ne Kalifa. Antumira ku bayimbi abakima akalango nakawuka. Ensi yammwe entangaavu, oba wakima akalango ensi yo entangaavu. Federation mwekobaana ne munsindikira akaana kanvume. Olowooza n'abaddamu? Sigenda baddamu naye bagenda banziriramu. Bwe kanvuma we kakomawo we mukawaana, we kanvuma we kakomawo eyo we mukawaana. Ensi ejja bankwatirako. Akaye we kanvuma, we kaddayo we bakawaana ku federation, we kaddayo abayimbi we bakasuddeya, we kakomawo ku mukutu we kanvuma. Tubalaba, we are watching you. Closely watching you. Tetugenda kuttira muntu ku liiso. Tetugenda kuttira muntu ku liiso, nze mbabuulira. Naddala nze kennyini sigenda kuttira muntu ku liiso, mwana. Tufuuliddwa bafaala ebbanga ddene, n'atategeera n'ajja n'ayagala bafuule abatategeera, ng'ate oli obulwadde bwagala busiige mmwe, ye yennyini atategeera, ayagala mmwe abaatwala nga batategeera. Ky'ogamba mmwe, bwe mututunuulira mutulabako amayembe, tubalabikira ng'ente. Ky'ogamba mmwe muwulira tulina bye twogera nga twogera ku nsonga mmwe obwongo bwammwe, oba ne mubuuza be wammwe baka. Mmwe kati mwaba ensonga zaffe abazibuusabuusa, mubuuze abe wammwe ko babo tebazitegeera. Tetwogera ebintu wano naye nga tukimanyi bye twogera bye byaffectinga abafamire zaffe, ezammwe ne baneighbor baffe n'emikwano gyaffe n'ensi yonna okutwaliza awamu. Bwe twogerako mmwe nga mutandika ababayimbi bafala, ababayimbi bakoze batya nti amukirabe. Kale ennaku tugikaabe naani mwana? Muli baavu bannaffe mwagala kweyisa kigagga, ennaku tugikaabe naani? Muki kye mutamanyi ku bigenda mu maaso mu ggwanga? Omuyaye wajja wa, omuyaye wankolera vidiyo wangamba Muhoozi agenda kutta. Okitegeera zinamukola ki? Alina buzibu ki nange? Nyerire ne ku kikko ekyo mwana. Kale, that is King Saha ku nsonga. Tulina Kalifa Bet, I think let's engage Kalifa straight up. Atubuulire Amwanukudde. lwaki bamutuma ng'abaana abato. Industry enyuma.